eddagala erisuula embolo y'omusajja omwenzi. Abakazi bangi mwagala okubeera nga bedroom buliyo ngamba omuseguzo gw'omusajja wo nga gamazima gugowekka. Nga wekiba kinu gamazima gukoona mu kinu kyo kyokka. Muganda wange bw'obanga gamazima oyagala kwefuga mwagalwawo ng'abeere wowekka. Gamazima weetaga n'ofuna eddagala lye bayita musulambolo. Eddagala lino ligenda kuyamba okubeera nga gamazima bawo ne wabeera nga agenze ow'omukazi omulala embolo egwa n'egaana okuyimirira. N'agamba ate waka gamazima nkola. Naye ate we ngenda mu buno obukazi obw'ebbali omutaka takyayimirirako ddala. Tula kakana nkunyonyole nkusomese tukume amaka gaffe mu bufumbo obulungi. Kigenda kuyamba okubeera ng'oziyiza endwadde ezaalibadde zikuluma gw'omukyala ali ewaka. Bangi obeera waka n'otuula waka omusajja n'akuleetera endwadde ezitakoma. Ebiseera ebisinga mu ejjanjaba infections ne zivugoona ogenda okumekereza ng'omusajja azikomezzaawo ewaka kuba yayise ewannaaka. N'avaayo n'agenda wannaaki ogenda okukomekereza akuleetedde enziku naye agikosiize. Ogenda okukomekereza nga ne sirimu amugasseeko. So to preventing endwadde zino mu bulungi ne mu bubi gano maka gamazima tubeere nga to preventing abasajja baffe okubeera nga tebenda. Abasajja baffe babeere nga bazina ffeffe. Kakigenda kuleeterawo okubeera nga gamazima tugoba akawuka akasinga okuluma abantu oba abaagalana ke bayita akasirimu. Muganda wange nze siroga naye njijanjaba abantu ne bawona ebizibu byabwe. Mukutandikira ddala bampita Dr. Kansi wali olidde magezi. Musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazukulu bange. Muganda wange bw'obeera ng'olimpya ku channel yange eno nkusaba osubscribing channel yange eno. Era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ojiwe ekigalo obeere nga gamazima ekunyumiriramu. Era nkusaba osharinge ne video eno mu bantu bo oba mu mikwano gyo. Tugenda kusoma eddagala lisuula embolo y'omusajja omusajja nga mwenzi. Ssente azimansamansa mu bakazi b'ebbali nadde waka n'agamba gamazima siina wadde ekikumi. Gwe n'ofuuka omukuumi w'ewaka naye ng'ate buliwo aba agenze mu bedroom buli za buli obukazi obulala gamazima azimansamansa nawe n'ota n'okutya. Ne bamuyita omugagga omuto oba ne bamuyita eyakola mudda naye ng'ate abeewa kabakaaba. Muganda wange funa ekkalaamu ogenda funa egundo ogenda funa musulambolo nga w'omulaba waafaanana watu waafaanana bamuyita musulambolo. Naye ogenda funa nkiddamu ogenda funa gundi ogundi musulambolo omala ofune eggongolo. Eggongolo lino bw'olifuna olina ddifuna nga litambula. Buliba litambula likoneko lyezinge. Bulimala okwezinga likone omurundi gumu olitte lisigale nga lyezinze. Kwata musulambolo ono omwanike. Bw'omala omwanika muganda wange omufuule pawuda. Bw'omala omufuula pawuda oddire eggongolo lino oliteeke mu kaseffuliya oliteeke ku muliro lisiriire. Bulimala okusiriira lisekule. Bw'omala oddisekula ligatte mu musulambolo waffe. Bw'omala omugatta mu musulambolo muganda wange mwemba mugenda mu kigambo ky'okwegatta ng'era okimanyi kino kiwaddirwa waliyo okwezina tuli ffenna. Kwata nkiddamu nga bamaze okukuzina bakuzinye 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 kino ekintu kisaanamu enkumbi ng'era osimuula bbaawo. Kati bw'oba ng'omaze okusimula bawo bamaze okukuzina era nga osuubira tugenda kuddamu kwegatta naye paka nkeera oba lunaku lulala tugeze bakuzinyirira ekiro kitegeeza baba alina kuddamu kiro ekiddako si misana oba si ekyo ekiddako ekiro ekiddako. Kwata musulambolo gwa mixinzeemu eggongolo lyowazinze omusiige ku mutaka wa mbolo ku katuli oba onfunye bulungi omale okwate
buno obukubajukiramu obukwata tayina kulaba nga ye tandika okulamiriza mbola mpola nga yebaseeri naye ngo ogiramiriza ogisimula ogambe ene embolo yange nsigabana mbolo na muntu yenna era na mukyala yenna njagala mbolo gwe bwono era ogenze owomukazi omulala nga simmana yange njagala egwe nga bugwe era ebeere ng'egisuula musuula mbolo nkutuma kukuuma mbolo ya bba wange ebe yange ng'era waaba tazinyenze nsaba yeezingenge eggongolo we lyezinze egaana okusituka byogere mpola mpola omusajja takuwulira kuba waanaakuwulira nakyo tekigenda kuba kirungi nkujjukiza ntonda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ntonda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esammula nga munyarwanda nga n'okukontola ekontola ntunda ebizigo ebyerusa ntunda ebizigo ebijjamu mugaba ntunda ebizigo eby'omuddugavu ntunda ebizigo ebijjamu olusolo feesi n'ebeera nga evaamu obubala bibalaba obwo obukubaakuba n'obeera ng'omwana omuto kugirako sabbuuni ne oyiro ntunda ebigundi ntunda muweebwa okubeera ng'oweebwa naye nga tonnaba kubeera ng'ofuna muweebwa olina ofuna ekyogo eky'okweyambulula ofune olufuno ofune ne muweebwa ne lulimi lumu ntunda eddagala ly'ekyogo ekijjako ebisiraani eddagala erikomyawo omusajja mu nnaku mwenda omusajja wabanga yadduka oba ng'omukazi yadduka esupalooko alooking omusajja n'abeera nga gamazima alookingira ku ggwe nga buli kyoyogera akiddamu ate ng'omusajja asigaddemu akategeera tube nga tujjanja bafamire yaffe oba tujjanjabe abaagalwa baffe babe nga bavaamu obuyisa obubi oba obulwadde obubi obubalimu obw'obwenzi muganda wange ntunda ebizigo ebijjako mugaba ebijjako enkovu ebyakabina ebitereeza ebbeere eryagwa ntunda ebigundi nitunda eddagala lyapetaite eryongeza kyapetaite n'obeera ng'osobola okubeera ng'otuuka ku ntikko mainly ntunda bedroom issues zonna n'erya bizinensi nditunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe naawe ayagala omwagalwa ng'oyagala ddagala likunoonyeza omwagalwa agenda kukuwasa nalyo nditunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera.